ya tu kafe na je tugenda abami bafe tubagala naye banake abami mwe kube mitima banange banange mutu supporting batata babana bafe kitufu kuba banange omukyala nganze ngabunda banetaga support y'omwami mama wa Entebbe Express Media nagenda yo nga nina omwana wange nga tata we yamwegaana ekyamazima bankwatanga bwe najja era banyamba era omwana wange yazuula tata we ngoge mazima ate ekyamazima njisiima programu zaayo ziyamba omuntu wa bulijjo era zimukwatako era waba nga azigendeddeko atuuka gy'agenda kitegeera ebintu bingi nnyo ebinyigambulamu naddala ensonga z'amakezo golowooza ku kyasinzira ku ky'okuba nga omusajja yegaana omwana no yagendera ku magezi ga kale g'emikwano nti nateesa ne mukwano gwange tumusiba olubuto ekitali kituufu mwagenda ku magezi akugendako mu DNA tetwagenda kuba yakigaana naye nze nakola ng'omukyala ng'omuzadde era ku endi nenfuna ekituufu watandikira okuba bisinga bikaluba okulaba nga oyisawo programu yo natandikira kubukeddera bwe nagenda bankwatanga bwe najja goge mazima tebankalubirizaamu wadde tebakusaba sente yadde tebansaba sente bansaba yo kaka amafuta naye era wallahi saakatuula kuba era saakalina bwe tudda ku kya music okuyimba kuno ewamu wali omuyimbi wava ku ky'okuyimba oba wava ku mu kunyigiriza kwe walimu ekyamazima ewaffe simuwulirangayo omuyimbi era bwe natandika ekintu kino naloota kiroote naye omuntu gwe nali naye yaŋŋamba angudde eddalu naye ebbanga libadde ddene nga njagala ekintu kino naye nga nina ejjinja eddene eriri mu maaso gange eriri mu kkubo lyange naye kino nnwanye makazi na Katonda kunkwatirako okutuuka ku kino oyina ennyimba mmeka era puroguraamu ye eri etya abantu basuubire ki puroguraamu yange empanvu nga Katonda ye mubeezi wange nja kugituukiriza kuba njagala nnyo okuyamba ne ku bakyala olaba abakyala bwe tuba nga tetwekiriranye amazima tusobola okutuusa famiriz zaffe mu maaso ebintu bingi nnyo by'oyiseemu nga ggwe omuzadde kuba toyina mwana omu abakyala bano bayita mu kunyigiriza ki abasinga abasajja ke batamanyi nti omukyala obonabona ng'ozaala omwana ebintu bingi nnyo biki ebikuli ku mutima omuntu byandyagadde okumanya bannange abakyala mu butuufu tuyita mu bingi naddala ng'oyina omwami takukkiririzaamu eyali badde akusapootinga aga Katonda muggulu ate nayagala obeere wansi okitegeera ng'ate bwe tuba tukwataganidde wamu famiri zisobola okugenda maaso okitegeera abaana ne basoma n'okulaakulana okitegeera naye bulwaffe abakyala tunyigirizibwa nnyo kyovulaba ne mu butuufu kigana neggwanga okugenda mu maaso eryali gendedde ku speedi okitegeera video shoot egenze etya abantu baagala obasigiremu akafaananyi biki by'otaddemu okusoomoozebwa ki kuba ebintu si byangu ekyamazima ne video shoot eno ejjinja eryo senga libaddewo lyali kiri nnyemu naye Katonda yansaasidde ekyamazima video shoot yagenze bulungi era nsiimye mubadde bantu balamu abakutte video yange temumazeemu maanyi ebigambo bye muŋŋambye kubanga nzize mu butuufu nga ŋŋamba nzaani kyovula ne video ŋŋambye saagala gigenda munyinza okugitta kubanga endabika yange bambi ng'emalamu amaanyi endabika kyemalamu amaanyi mukadde bannaye nze video z'abantu zendaba abayimbi mbalaba mu butuufu nga kafiga kyekyo kitegeera kale ŋŋanze ndaba figa yange tokitegeera naye Katonda yansaasidde kino n'ekituukako tusuubire ki mu music oba osimbudde togenda kudda mabega video kati iyo ogitadde ey'oluyimba lwo tusibire ennyimba nnyingi nnyo n'eze gospel ekyamazima musuubire nnyingi kubanje mukama ngantu ankutteko nange nja kusobola okukwata ku balala nga ndi wamu n'abo abaana ababanjagaliza abaana abansapootinga YouTube, Instagram kwonaku oli TikTok gwe mulembe gwe tuliko byonna kwoli wallahi sinagendako yes ogenda kikola otya era bafaani bagenda kukunoonyezaawa nja kutetenkanya nga bwe ntetenkanyiza kino
Enecho nja kitetenkanya. Kali abantu basibule era obakubirize bajiba kuwagire ku music mu kuwagale ngayo bagatanga indi abana. Bukedde TV. Bukedde TV. Bukedde TV wala injagala byekola. Mu butufu fa abantu babulijjo tetulesse. Mm. Tukwati kale tetulesse. Program kijjo singo kuwagala ko. Programs zaye zisinga. Mm. Bwentani kuzitematema. Wala nyingi ne programs zaye zisinga nungi kumpizo inake yabanonya nabanonya za sinonya hey. Kubange kintu nkibadde munkirabye omusajja amuwangula sinonya atera sagala naye idwachi nedda walai nedda onedda sinonya naye ndeyo ku mwana omuwala abawala nina sibo kijjo enzo kusibira omwana omuwala kusinza gwe kubyolabye omwana omuwala kumulembe guno mu butufu tuwerera abaana baffe oba muwala oba mwana mulenzi tumubuulirire nga ffe abazadde ate tukole ebyo nga abazadde bye tulina okukola okitegeera bwe tuba twagala omulembe gw'abaana baffe gube mulungi basobole tugasa n'eggwanga lyaffe okulaakulana. Okay. Kali sibula abatulaba era omeshoninge ne yakozeeko ku fashion yenu ani yagikozeeko nzaje yakozeeko oli serious choga go atunze kabadde yonga kakadde wanji nonze yo mubukadde hey no gama ndikote kikomo nakuluno kitu ogere ya mubukadde mubukadde yo je kali sibula abatulaba sibula abatulaba abatuuliriza mu butufu sababu wagizi Bukedde TV njagala nnyo yes yandi kwetaze namba y'simu biki ya kubireko gantu ya mukutaddemu akantu namba y'simu abasombo yibotide tebajja kunsu kali wa abantu akapaya tuduke Akapela. Tibukedde konera mkona, mwati konera mukiriza. Zeyo na jepita, feneje tuweida. Bukedde wachikuba nyo, bukedde wakwata yo nyo. Tibukedde konera mkona, mwati konera mukiriza. Zeyo na jepita, bukedde wese unjamo. Gracias.